Yes. Fadi TV jimbaniza esawa zino mwasibye mutya muli mutya nina kukusaba subscribing gwa tanaba kusubscribinga ategula subscribing da chamani okubanti awa subscribing da mbangala nyo iramba gamanti mo ibigi nyo kubanga mujye kumyako no kubanga updates muzifunya no kufa Eddy Kenzo Eddy Kenzo mu Illuminati Illuminati afuze Illuminati Eddy Kenzo bamulibubi hakumeko to eja social media musubira binagumira wa musubira binakoma wa mugere kubanga mujye kumujye kumina bagita Fadi TV jimbatumide kabali Saudi Arabia yekata habari ya Jordani habari mugwanga ya Bahrain akosana mwe habari mugwanga ya Oman timu bali okubanga muji following eno ye Fadi TV UG eno ye Fadi TV UG subscribe ate onyegene kade mbatumide kabali mugwanga ya India akosana mwe habari mugwanga ya Bangladesh timu bali okubanga muji following no kubanga mwasara okubanga amubira kuchi ako Fadi TV UG Eddy Kenzo bamuli bubi ku social media ku mukoto gwa Facebook Eddy Kenzo musajja atu yagudde mu mbi kuluno abana bamuli bubi abana ku social media bamuli bubi musajja atu jika Eddy Kenzo kubale kubya ko ifayinga mu mpaka eza Grammy Awards mpaka nakati banyanganda banji nyo bavanga bamulumba nga bamulangira nga bagamba mpaka mpange simanyanga yagulirira ba isma olaxis ne ba bloggers abasinga banji bavanga lokachi abaga mat Eddy Kenzo mpaka ezo yazigu yamyateka muko enguzi mbu yasasula abazikulaki abazisala abane bagamba nti omusajja gweyimba na akakayimba akamuvira kubanga abyan nominated mu mpaka esa Grammy Awards amanyikidwa nga matibi nti just bamukwano era nti no muganda woyo mulenzi amanyikidwa nga matibi sister we yomu kwabo bajaji abakola ki abagenda okusala impaka ezi n'okubanga be bali basunsula abagenda okubeera nominated nti era nti no kyekyata Eddy Kenzo kubanga akola ki abeera nominated mu mpaka esa Grammy Awards essaawa zino ate kati bamuli bubi olw'ekifaananyi ekitambuzibwa ku social media engeri gyali yeebikiddemu n'engeri gyali ayambaddemu bagamba nti n'ennyambala yabo bamemba oba abo abomu ku abo abatambukoma ababeera mu kibinja ekyaba Illuminati bana bangi bali bubi Eddy Kenzo ku mikutu egya social media bagamba nti Eddy Kenzo tumazina tukugwamu buli gyoli mu Illuminati ng'otulimba bangi bagamba nti Eddy Kenzo no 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 tonya wenza kubakanira tukukutte lubona ennyambala eyo y'abasajja bali bakanywa musaayi by'abasajja bali abanywa obunywi omusaayi be bayita aba Illuminati Eddy Kenzo musajja watu Edlisa Musuza ekifaananyi ekitambuzibwa nnyo ku mikutu egya social media kitambuzibwa byansuso nga kiraga engeri gyali ayambaddemu ku mukutu ogwa Facebook bakitambuza byansuso naye nga bangi bavudde nga bagamba bwe mulowooza si bwe kiri bangi bavudde nga bakola ki nga bawoleza Eddy Kenzo nga bagamba nti bannayuganda byeboogerako tibabimanyi abasinga bagamba nti Illuminati gyali abalala bagamba nti there is no Illuminati religion teriyo kidini dini ekya Illuminati bagamba nti ebyo ebintu bya bulimba bantu bangi bavudde nga bakanya nga bagamba nti Illuminati taliyo era nga Godfather yomu kwabo abavudde nga bagamba nti yomu kwabo abavanga gamba nti Illuminati taliyo bannayuganda basinga nga bwe bakisuubira era Illuminati abagamba nti abyakifere si bituufu bya bulimba bya worokoso Eddy Kenzo Edrisa Musuza eyaliko omwami wa Rema Namakula bamuli bubi ku social media olw'ekifaananyi ekyo bagamba nti Eddy Kenzo ali mu Illuminati ali mu kibiina ekyabasajja bakanywa musaayi basinzidde ku kifaananyi ekyo nga bw'okirengera ekifaananyi kya Eddy Kenzo ekifaananyi kyo nga bw'okirengera kibali kibaliko ku social media ebbanga erise naye nga bannayuganda tebakiwa nnyo attention ne Byongedde okubanga bitabuka olunaku olulwaleero mweraba